Ine ebbaluwa gye mpandiikidde mikwano gyange bonna bwe twasoma ng'ensi ekyatutegeka naye nga twasaasaana dda buli omu tamanyi munne gye yadda. Mikwano gyange be twasoma nabo ekkalaamu ng'etutagaza simanyi oba ebbaluwa yange eno eneebasanga gye musula. Abamu baava mu ssomero lw'ebizibu ebyatutaayiza gamba ng'abawala embuto ez'abatigaatiga n'abalenzi fiizi be zaabula ne babyetamwa. Abalala beeyongerayo baabo ku yunivasiti ne bamalako enkoofiira ku mutwe ppikya ne bazeekubya. Bangi baafuna emirimu emisava gye bakola ng'ate abalala bakyaginoonya nga gibeepena. Abamu bali mitala w'amayanja gye baalaga oba oli awo bambi batetenkanye edduniya. Abamu twaddadda mu kyalo ensi yatunyigaanyiga. Abamu bali mu makomero eyo gye bavundira, abandi bali mu malwaliro gye bapookyera. Abamu bafumbiddwa saaka abaawasa nga n'abali singa omukwano gukyatwepena. Bannaffe bwe twasomanga nga tuseka abaagulanga embalagala ne twegabanyiza. Abamu kati bannamwandu ne bassemwandu abaagalwa abaabalekulira. Abamu baagwa eddalu olw'ensi ejjudde ebikosolo. Bali ku streeti bambi mu bigoye ebiyulifu ne mu bigere nga n'akagatto kaabula ng'ate abalala kitaka yabeegabanyiza. Baafa ne bakkirira ejjudde akazikiza. Mukama asaasire bannaffe abaafa ebirooto ne tutabimaliriza. Bwe twazirunda mikwano ebbaluwa eno bwe mugiwulira ngiwandiikidde mmwe nti ng'ensi etugabanye. Bw'osanga munno ng'omulaba bwe mwasoma ne bw'aba alabika ng'ensi ekyamutagaza tomusala ppanya nti tumanyi okweraga. G'ojjukira biri bye twasomanga nga tuseka tolowooza nti buli eyali omugezi yawangula. Si buli yakisimba nti mukwano kyaloka. Ne bwe tuba bize emirimu nga gituzoganya tufisengawo akadde twejjukanye embooko ze baatukalirira tuwaŋŋane n'amagezi ensi butya bwe tugiwangula. Waakiri omukubirako n'omanya bw'asula oba ka mmesegi oba olumu n'okasindika kuba bannaffe bangi bali eyo ng'ensi ebatagaza nga babuliddwa n'abagambako nti munnange tupange bwe tuti ng'ate be baagulanga embalagala ne mwegabanyiza oba n'akulagirira ng'awaakulemerera. So ng'abamu ku mmwe Katonda yabassuumusa wadde twatandikira kumu olugendo lw'ebisomesebwa si ffenna nti twatuuka ensi ne tugiwangula. Nze Maseruka the Poet.